Dadi mami ola digira. Kitawe emmanga zinangaziwa kila muntu. Wanje wanje wanje. Kila mwazenga kiwe mana kila muntu. Ndikule bina. Kitawe emmanga Anaagalya ne gakazaala mu butamizi. Bannange, bagamba ku maayi kwenteeterera ng'omanya entawulu zetendera bwajjuba obuwoomi bw'eddolwe. Ku maayi. Omutabazi akuba omwambu bagamba yaba n'entabya emume maaso g'embuga, ebidda biba byakutenda buganziba. Kyasikamalutiraga mulowooza wuuno atukonyeeko munnange ku munyenye, tutandike naffe okujja wano, tutandike okuba enkudi egye we munaviirano nga mutandise otulonda obukuukuulu. Ebinaddira tebibe byamakulu bita kutandika kuva amakulu bita kyani akubye omwambu nti ate gobolo atandise oguba gobolo, ebinaddira nga binaba byamakaayi kutandika kuteera jjute. Bannange, bagamba ow'ensaali bw'atandika okuba ensakata ng'omanya nti nno omugongo ogungu gwakuvaamu akanyanga, ebinaddira binaba byamutenda luba kutandika kuvaamu kuzoogooma. Sebikuuno bw'atandika okugamba nyakalika nti gwe okubye omwambu koye. Namuddamu namugamba nti nze abukaliddemu butobooke bw'ekiwongo. Eh. Ebinaddira n'otandika okusakata akawenge kawekete bwe yatandika okubuuza Nabankema nti gwe ovuddeko naalongo okuvaamu okweyala, namala wamwanukula n'amugamba nti nedda, byali biwongo by'abatambi ebyavirako Nakawanga okutandika okuvaamu olusogoma, era ebyaddira nga tandise okutimba ebya Nakatantindiggo. Bannange, biibino kabaya wuuno avuddeyo naye n'alumba Buchamani, amugambye nti nno okuddamu okudda okubuukira ekya Bobi Wine, wakiri wandiguzeemu obumu obukuba popcorn n'olyoka osiika emberenge ku street, oba si kyo wakiri wandibadde ovaamu omusagamu n'okula n'ogenda n'ogula minzaana n'otandika ate munange okusuubula popcorn, okusinga okudda ate mu kukuba kaweesano ng'omukubi katandise okulaga ennaku. Bino tebiba byakalinnimula byonna, tujja kuba tubibagamba. Bagamba namugamba bwe yasenga ku mutala bunye ekyamuviirako okutandika okukuba enkudyedye tebyali birungi, naye omusagamba bwe gutandika okuvaamu akakwekokweko nga bitandika okwetirigoma. Bannange, kanterenva emitala nga sinaba kutandika kuvaamu lusongolo, ebinaddira binaba byakutenda makwikwi nti ate nangobolo si yatandise okuvaamu ekyebe, ekyebe kitandika okusenga ku mutala gw'abawongo ng'omanya bakatandika okuvaamu nakyebezo, omuzaza mwe gutandika okwemwa ng'omanya munnange obudde buzze ku bunnaabo. Katudde ebunegezo tulinye ku nkumbaali. Kabina yako funga, pana fungua. Mtu